kuchisati. Oli kumukazi owekitiibwa atula na ba president atula na bani. Bado rusi ne mikono banyi ko senda. Omukazi gaina cha kusinga. Atambula na kera na bane wakana no atakubulira jalaze. Na makanti na yaga sobola. Kansoke nkuwe emirimu egitambulirawo mu mawanga gaba warabu. Beta gaba kirina. Ba waitress. Embera. Eta bukide Eddy Kenzo. Wawulira bino nga musajja wattu gakaba gakomba yebuze ya muloga tamutegeera kubanga ebintu bimususeeko buli mukazi gwasonga konti ayagala kumuwasa embeera tebamanya ki ekibeerawo ne kiremesa omukwano gwabwe okuva yava mu maka ga Rema Namakula jjukira yali ne Rema Namakula nga buli omu abeegombesa baalinga buli muntu yalabanga famire y'abantu abo nga bagamba nti era maama bo baamala ayo kubale ya nobo olunaku n'avaayo olwaleero obulamu bwe bwononekedde ddala tebamanyi lwaki aliko ekikolimo eky'obutawasa yasooka n'alaga Lidia Jasmine abantu ne balowooza nti oba oliawo kwagenda okuwasa bwe yavaawo n'alaga omukyalo omulala era nga muyimbi ne bagamba nti osanga bwe Lidia ali bya just kuyimba mu muyimbi kaakati nga taafunye oyo gwagenda okuwasa omuyimbi ye Karo Nantongo era naye n'abakuba ddolera n'abalaga nti naye sigenda mmuwasa lwabadde teruli olwo nga wasowoseeyo minisita Nyamutoolo abantu ne bagamba ate leero Kenzo asitukiddemu minisita wammaggwe buli muntu ali atandise okusaasaanya ebiboozi nti minisita Nyamutoolo kakati yagenda okufumba maka ga Eddy Kenzo wowulirira bino nga yabagambye dda nti nedda nze sisobola kuwasa mukazi ansinga bitiibwa minisita Nyamutoolo ansinga ebitiibwa ansinga obuyigirize nze nziremu okuwasa omukazi ansinga ebitiibwa neera mbeere nga njogebwa kyova olaba abeebuuza nti kiki ekiri ku Eddy Kenzo tawase oba agenda kuwasa mukazi afaanana atya oyo wammaggwe buli omu akyebuuza takitegeera abantu batandise okulowooza nti oba aleka ekintu kye baamusibako nga tali wasa tetubitegeera Eddy Kenzo yatusinga okumanya wuliriza akatambi kano olyoka omanya obuzibu bwa Eddy Kenzo bwalimu musajja wattu omanye nti agenda kufa buwuulu ajja kumaliriza wasiza kadama teriyo musajja ayagala kubeera musajja makage asobola kuwasa mukazi amusinga kitiibwa ate kino mukyegendereze nnyo mulekeraawo okufera abantu naddala omusajja nga yali aluuzinze ku makage tasobola kuddamu kuwasa mukazi alina kyamusinga omukazi nga akusinga ebitabo akusinga sente akusinga ekitiibwa ne bwaba akusinga ku matnyika bannanga omukazi ng'oli musajja ng'omukazi gw'oli naye na kyakusinga omukazi tafugika mwe mutunule maka gaba abakazi Katonda ba bulesinze n'abawa ebitiibwa n'abawa essente oba mulimu abasajja omusajja bw'aba gy'ali alina okubanga asinga omukazi oyo nga alina kyamusinga oba ssente oba bitabo oba kitiibwa omusajja ennamba bbiri bwaba omukazi ow'amaanyi alina omusajja omusajja muddu awulira ali awo alinga mwana muto mukwasi wansawo mukozi wa waka ali awo mawubewe omukazi ng'alina kyakusinga mu nsi eno nga tafugika teri musajja ayagala kubeera musajja mu makaage asobola kuwasa mukazi alina kyamusinga abasikazi abaasoma tubalekere baasoma bannaabwe abakazi ababa ebitiibwa tubalekere baabitiibwa bannaabwe naye gwe musajja wattu kisaati oli ku mukazi ow'ekitiibwa atula na ba president atula na baani bado oluusi n'emikolo banyi ko senda